Okay, oluvanyuma lw'okufa kw'omusajja amanyikiddwa nga TB Joshua. TB Joshua, omusumba okuva e Nigeria, Lagos. Oyafudde nga tutegere kimuse. Omu ku basajja abatasibwa zikweya abantu bamukkirizaamu wano mu Uganda ng'amuyita mufere. Omukulu amanyikiddwa nga Jackson Ssenyonga pasto okuva wali ku Life Christian Ministries. Awo, yomujimanyi wali Top TV. Omukono avuddeyo n'atabukira nnyo omugenzi nga bwe enkola ye. Tasibazi kweya ye yagamba yajja kulwanyisa abafere abali mu ddiini. Mumujjukira bye yakasukira yiga omugenzi omuliro ono nga yakamala okufa n'amwogerera ebigambo n'agamba nti obola abali bonoonya eddiini. Twali tuluza nti bikomyawo yakutte ne TB Joshua n'amulanga. Jjukira TB Joshua ono abaddeko n'ebigambo bw'azuukiza abantu akola ebyamagero kati obedde abantu beebuuza nti ye nga teyasobodde kwezuukiza. Kati TB Joshua still umezo kwebuza lwaki Ssenyonga yali badde alumba TB Joshua. TB Joshua abadde munne nnyo owa Samuel Kakande prophet. Kati prophet Samuel Kakande obutakkaanya bwe ne Ssenyonga mubumanyi amuyita nabbi wa bulimba. Era singa ebivumo byali bitta singa Kakande yafadda ku nvuma Ssenyonga gy'amuvumyemu. Kati bali babadde bakinywi kimu bye bano abantu Ssenyonga baagamba ntakkirizaamu nti bafere. Ssenyonga yagambye akagambo kano mu luzungu. This man has destroyed so many lives. The Bible says it's not good for a sinner to die in his sins. But if that sinner is killing other people, why does he think that his one soul is better than thousand souls he's destroying? Nkavunule mu luzungu lwe ntegeera nti omusajja ono TB Joshua ayonoonya obulamu bw'abantu bungi. Bayibuli yegamba nti si kirungi omubi okufiira mu bibi bye, naye omubi oyo bw'aba ng'atta abantu lwaki yabeera alowooza nti omwoyo gwe ogumu mulungi oba gw'amaanyi okusinga enkumi n'enkumi zaabo bayonoonera obulamu? Altogether ndo zankavunute. So obutakkaanya mu banaddiini naddala abalokole bwali nnya olw'ensonga buli mulokole alina kyakkiririzaamu kyalowooza nti kyekisinga kyovala kyaki z'abalokole oziwulira nga ziba z'abantu. Buli kyaki gy'ogendamu eba ne filosofi waayo, eba n'okukkiriza kwayo. Bw'ogende waayiga omugenzi baalinanga abizaayo. Bw'ogende ewa ono omusajja wano wayika omunaana mujingo nga yalina yiika ayinaki saba feva saba bw'ova ono ogende ewa Samuel Kakande owa byamagero buli omu ayina kyatambulizaako obulamu bwe n'engeri gyaddukanyamu eddiini ye. Balinga buli omu yazimba ekintu kye n'akiteekaawo ne kiroka. Kale n'ensonga bwe zityo bwe ziri okuva ku saidi yaawo. Nze wasomaa nemubalinyokwa nga mutugobeja.